بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله كلهم، محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمون رحمكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. oluvannyuma lw'okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala n'okusaba ebyengeera n'emirembe okugenda eri nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nkubiriza omutima gwange n'ejjamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kya bulijjo abantu okwekubiriza okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbakubiriza, mbalaamira okubeera abagumiikiriza, mbalaamira okwekwata ku mazima. Amazima wonna we gaba gakujjidde oyina kugagoberera, era bw'ogaana okugagoberera obeera mujeemu, obeera watakabburu, obeera wekuluntaze ku mazima ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yannyonnyola kye bayita okwekuluntaza, ate nga yagamba nti almutakabbirun yuhsharuna yawma alqiyamati ala surati dhurra, abantu abaali abeekuluntaza bagenda kuzuukira yawma alqiyama nga balinga mpeke y'akasooli. Bwe yali ayogera ku annyonnyola ekigambo kwekuluntaza yagamba nti alkibru batlu lhaq wa ghamtu nnas, ekiyitibwa kwekuza kwe kugaana amazima nga gakujjidde n'okunyooma omuntu aba agakuleetedde. Nkubiriza omutima gwange n'egyammwe obuteekuluntaza, okwekwata ku mazima, okwekwata ku bugumiikiriza, obuteekuluntaza ng'amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala gabanga gakusomeddwa. Faida yakati nga tunnaba kugenda mu bibuuzo, njagadde njjukize omutima gwange n'egyammwe ku ndwadde namutta Allah gye yatutaasa, endwadde namutta Allah gye yatutaasa. Allah yatutaasa endwadde namutta ffenna abali mu gurupu, tewali agirina. Mujja kumbuuza nti ani gwe watwala mu ddwaliro n'omukebera? Alhamdulillah, mwenna mbamanyi nti endwadde eno temugirina. Ndwadde ki? Endwadde y'obukafiiri. Ndwadde ki? Endwadde y'obukafiiri. Allah yakutaasa obukafiiri. Allah bwe yakutaasa obukafiiri yakutaasa ekintu kinene nnyo, anti obukafiiri ndwadde namutta. Omuntu alibeera nayo najja nayo mu maaso ga Allah tagenda kuwunyirwa ku mpeke, tagenda kuwunyirwa ku lusu lwa jjana. Mukyo omuntu ayina kwebaza Allah n'agamba nti alhamdulillahi rabbil alamin, nga musanyufu nnyo okuba nti Allah yamutaasa endwadde y'obukafiiri. Allah yagamba subhanahu wa ta'ala nti omuntu aliwona endwadde y'obukafiiri agenda kuyingira ejjana. Allah subhanahu wa ta'ala anti abakafiiri bonna abalina endwadde y'obukafiiri tebagenda kulaba ku jjana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yagamba Allah jalla wa ala nti innal ladhina kafaru, abayitibwa abakafiiri, lan tughniya anhum amwaluhum, emaali yaabwe gye balina tegenda kubagasa, wala awlaaduhum min Allahi shay'a, yadde abaana baabwe bwe bayina tebagenda kubayamba, tebagenda kubanunula kubajja mu muliro gwa Allah. Allah yafundikira agamba nti wa ulaika hum waquudu nnar, abayitibwa abakafiiri z'enku ezigenda okukuma omuliro. Tulaba nti Allah waba yakutaasa okubeera omukafiiri, Allah yakuwa kinene. Eyo aya eri mu suratu Ali Imran aya ey'ekkumi, essura ey'okusatu aya ey'ekkumi, ojja okusanga aya eyo. Allah era yaboogerako mu ssuura y'emu mu aya eya 9 n'ey'ekyenda yagamba nti innal ladhina kafaru, abayitibwa abakafiiri, abayitibwa abatakkiriza Allah, innal ladhina kafaru, abakafiiri
ba'da imanihim thumma izdadu kufra bababeranga balemedde mu bukafiri Allah agamba nti lan tuqbala tawbatuhum ne banenenya Allah tagenda kukkiriza kwenenya kwabwe abakafiri mubalaba buli nnaku nga bayimiridde mu makereziya bayimiridde mu makyaki gaabwe nga bagamba nti twejjusa kubayita okwenenya mbu bejjusa kakati Allah agamba nti lan tuqbala tawbatuhum okukujjusa kwabwe Allah tagenda kukkiriza wa ulaika humu ddallun babuze babuladda Allah tagenda kubayamba aya egenda muemu yagamba nti innal ladhina kafaru abayitibwa abakafiri wamatu ne bava mu bulamu obwensi wahum kufarun nga bakafiri falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban ne bwalijjanga ayina ebyenkanankana ebijjuza eggulu n'ensi mil'ul ardi nga bijjuza ensi okuva ku ntaka paka ku ggulu nga zze nabyo naye nga byazze nabyo si bisaaniiko si bipapula wabula dhahaban nga zze na zaabu gwayagala okuwa Allah mutaasa omuliro Allah agamba nti ulaika lahum azabun alim Allah tagenda bikkiriza agenda muyingiza muliro wama lahum min nasirin tayina yagenda kumutaasa bibonereza ebyo so Allah subhanahu wa ta'ala bitaase mu suratu eyitibwa al-maida aya ya 36 Allah yagamba nti innal ladhina kafaru abayitibwa abakafiri law anna lahum ma fil ardi jami'an singa baweebwa ebiri mu nsi ma fil ardi jami'an buli kantu konna akali mu nsi ak'obugagga akali mu nsi wa mithlahu ma'ahu ne bakadivaidingamu emirundi n'emirundi ngagenda kujja nabyo mu maaso ga Allah liyaftadu bihi min azabi yawmi alqiyama nga byagenda okujja nabyo omukafiri oyo abeerenga efuuka ennunuzi ye emuwonya ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala Allah yagamba nti ma tuqubbila minhum Allah tagenda kubikkiriza walahum azabun alim agenda kuyingira buyingizi bibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala tulaba nti Allah yakuwa kinene nnyo tulaba nti Allah yakuwa kinene nnyo kuba nti oli musiraamu wandibadde owanika emikono gyo n'ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin wandibadde ositula eddoboozi n'ogamba nti alhamdulillahi rabbil alamin atendo gonna ga Allah yantaasa obukafiri kyeki obukafiri ye muntu okukafuwalira Allah subhanahu wa ta'ala namugattako ekintu ekirala kyonna n'abanga mu bukulembeze bwe ne mu bufuzi bwe ne mu kusinzibwa kwe omuntu ayinayo kyasinza ekitali Allah ng'ogeza n'osinza ekitali Allah n'obanga kyowa ekitiibwa n'obanga kyosinza ku biiwo byonna okugjako Allah nga Allah kigasseko Allah subhanahu wa ta'ala naawe obalibwa nti oli mu abo abakafiri abatagenda kulaba kujja naye Allah subhanahu wa ta'ala abayina special lift egenda bayingiza ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala anti naawe omushiriku yenna omuntu agattako Allah n'ekintu ekirala naye bambi abeera mukafiri obukafiri kwe kujeemera Allah subhanahu wa ta'ala Allah yatugamba omugattako ate gwe n'omugattako obukafiri kwe kujeemera Allah subhanahu wa ta'ala mweki kiyagaana okukola n'omanya nti Allah yakigaana okukola kino n'okikola oba ojeemedde owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala hadhara neewaza abantu bonna obulamu bw'ensi bulamu butono nnyo oyinza okulaba ng'olina kasente ng'olina buli kyonna ky'olina kikwanguyira owulira embeera ng'ekusanyusa n'oba ng'ojeemedde Allah subhanahu wa ta'ala inna hadha kullaha mata'ul ghurur byonna bulamu bwajjira mu lujja olwaleero oli mu ssanyu ekyo oyinza okukeera ku makya ng'ojjula okusembulamu obwensi ogenze wa Allah naye kiki ogenze nakyo ogenze otya otambudde otya okutuuka ewa Allah subhanahu wa ta'ala abooluganda twebaze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala atuwonye obukafiri ekyokubiri bw'obanga Allah subhanahu wa ta'ala yakuwonya obukafiri teweeyibaala nti gwe otandike gamba we tattakilu nedda munnange nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti yusbihu al-insanu mu'minan omuntu akeesa ku makyanga mukkiriza wa yumsi kafiran bugenda okuziba obudde nga yakaafuwadde dda nga wakaafuwadde dda oli mukafiri ow'ekikolo
kati kyovula ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye omubaka nabbi sallallahu alaihi wasallam gwe twagala ennyo ye yasiibanga agamba nti ya muqallib alqulubi owange Allah gwakyusakyusa emitima gy'abaddu egibadde emikafiri negibeera baisiraamu negibadde emisiraamu negibeera mikafiri ya muqallib alqulubi owange Allah akyusakyusa emitima gy'abaddu negikafuwala emirala negikkiriza ya muqallib alqulubi wal absar ثبت قلبي الله انكسب ونيزو متما gwange على دينك ونيرز كدينيو وعلى طاعتك ونيرز كukugondera حتى ألقاك عليه mpaka olunaku lwendi kusinkana teri kyabbeeyi nga muntu kufanga musiraamu yokulabanga Allah subhanahu wa ta'ala bwera yogera ku bantu abalongoofu baalamiranga n'abaana baabwe ne bagamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun kati oba osaba Allah subhanahu wa ta'ala saba Allah subhanahu wa ta'ala akutte ng'oli musiraamu akuwangaze ng'oli musiraamu akuzuukize mu basiraamu okuwejjana ng'oli n'abasiraamu teri kyabbeeyi kifaananako bwe kityo ne bw'oba tosabye duniya ne bw'oba tosabye kubeera mugagga ne bw'oba tosabye kuba na mmotoka ne bw'oba tosabye biki wabula Allah okuwa n'akuwangaza ng'oli musiraamu n'atuuka okujjulula ng'oli musiraamu n'akuzuukiza ng'oli mu basiraamu n'akuwejjana ng'oli n'abasiraamu Allahu akbar nsaba ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala fenna ekyo akituwe olwaleero ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwa January omwaka 2025 olunaku olw'essande lwe twanukulirako ebibuuzo ebiba bibuuziddwa mu lunaku olwo era ebibuuzo bibuuziddwa bibino mbiraba webiri bingi biyitirivu saba Allah subhanahu wa ta'ala twanguyize tugende mu maaso n'okwanukula ebibuuzo bino insha Allah ta'ala ebibuuzibwa olunaku lwa leero ekibuuzo ekyasokedde ddala mu ddiiro kyabadde kya Sharifa Kalisa abuuza nti omuntu alina evil eye akola atya okukyejjako abuuza ku kiiso omuntu ow'ekiiso singa aba alina ekiiso n'akitegeera omuntu ow'ekiiso ye muntu atunuulira omuntu eriiso lyamutunuulidde bbi nerimutuusaako ekizibu oba n'atunuulira emmotoka ye ng'abadde atambula munnange wayita akaseera katono emmotoka n'efuna akisidenti n'esaanawo yonna oba omuntu abadde musajja mulungi aba atambula emmotoka n'emukuba okugulu n'avuka mulema oba omusajja abadde ayina kasusu kalungi omukazi oba omusajja n'atunuulira omuntu oyo agenda omutunuulira n'amukwatibwa ekiiso n'amukuba ekiiso omubiri gwe ne gutandika okumerako lususu ne lwonoonekera ddala naye nga munnange bamutwala mu ddwaliro tebayinza kulaba nti ekizibu kiikino wabula olususu lweyongera kwonooneka luliko bibwa luliko hakaza omuntu oyo abanga akubiddwa ekiiso kyobula ng'omubaka sallallahu alayhi wasallam yagamba nti aktharu ma yamuutu min ummati ba'da al-ajal abantu kibagenda okusinga okufa ennyo ng'oggyeeko kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala bagenda kufa ekiiso bagenda kufuna ekizibu ky'ekiiso so omuntu ekiiso haqqan kyamwekiri mu nsi mwekiri omubaka sallallahu alaihi wasallam ekyogerako mu busiraamu era tukimanyi bulungi nti mwekiri so si byakweraguza wabula ekiiso mu busiraamu mwekiri era omubaka sallallahu alaihi wasallam yakituwako amagezi kati gwakirina kubanga omuntu ow'ekiiso yeemanya omuntu ow'ekiiso asobola okwemanya era ng'ekiiso kitera kuva ku nsaalwa ekiiso kitera kuva ku nsaalwa omuntu gy'aba akwatiddwa munne n'aba nga amulabyeko ekirungi n'aba nga akubye emimiro nti kale era anaalaba ate anaawangaala naye ebintu ebifaanana bwe bityo ng'agenda akuba emimiro omuntu oyo yeesaana abe nga yeddamu abe nga yejjako ensaalwa naye muli ku mutima emuveeko kubanga omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti alhasadu yakulu alhasanat كما تأكل النار الحطب ngabulaba ensaalwa eriya ebirungi by'omuddu ngabulaba omuliro bwe gulya enku kakati omuntu asaana abenga yejjako ensaalwa kubanga ensaalwa kiba muntu kyeteekamu nga ye n'akyeteekamu n'abanga
asalirwa buli kyalabye. Kati omuntu obanga oyemu embeera eyo ky'olina okukola okusooka kojja mu nsaalwa. Ekyokubiri, bw'otunuulira omuntu yenna mu kirungi omugambe nti Allah amuweemu baraka. Shayitaani eno ebadde egenda okukujjira ku liiso, etambulire ku liiso egende ekose munno, kasa ogambe ekigambo nti Allah amuteeremu baraka. Allahu barakallahu fiihi oba barakallahu fiik oba barakallahu alayhi. Allah amuteeremu omukisa mu kintu ekyo kyayina, oba Allah amufuule wa mukisa, oba Allah bw'otyo shayitaani yo tesobola kubanga etambula okugenda ku muntu oyo okuba nti esobola omutuusaako obuzibu. Idhan Sharifa, bw'obanga omanyi omuntu ow'ekiiso gw'omugamba bugambi nti gamba nti bw'abanga atunuulidde omuntu ayitirize nnyo ekigambo gamba nti barakallahu fiihi oba Allah amuteeremu omukisa, oba barakallahu alayhi oba Allah amuteereko omukisa mu kintu ekyo, oba barakallahu fiik Allah akuweemu omukisa. Omuntu oyo ayogera ekigambo ekyo ekiiso kye tekijja kubanga kikosa omuntu omulala yenna. Wallahu ta'ala a'lam. Kalisa yabuuza ekibuuzo ekyokubiri nti waliyo bid'a omunene n'omutono, kituufu? La shakka nti bid'aati tezenkanankana bunene bwazo. Waliwo bid'aati ennene n'wabawo bid'aati entono. Anti waliwo bid'aati omuntu gy'aba akoze nga bw'aba agikoze aviira ddala mu busiraamu aslan ng'aba afuuse mukafiri, nga bid'a y'olumbe omuntu bw'agikola aba avudde mu busiraamu lwakuba nti erimu shirikiyat, erimu ebyeshiriku nga bwe mubitegeera obulungi, bwe mumanyi bulungi mu kufulumya olumbe wa shakala zaalika. Omuntu bw'akola bid'a eyo aba avudde mu busiraamu, aba takyali musiraamu, aba afuuse mushiriku. Ne wabawo bid'aati entono nga omuntu aba agikoze afuna omusango naye nga tava mu busiraamu. So bid'aati mulimu omunene mulimu n'omutono. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala attaase bid'a. Mutaasa Kapeera abuuza nti kyateeka seeka okusomesa abakyala nga abatunuulidde, kituufu? Oba wateekeddwa kubaawo kateni nga abasomesa? Mbutuufu ekiriwo kiri nti omusajja tateekeddwa kusomesa abakyala. Era okubasomesa nabwe mulabe embeera ebeerawo ng'omusajja asomesezza abakyala. Wayita nnaku ntono ng'omukyala akoze ebitali birungi. Nze nakoma okusomesa abakyala nga ndi mu siniya 2. Siddangamu kutuula mu ddalasa y'abakyala ne mbasomesa. Lwaki? Okusinziira ku bye nalaba ebizibu ebiri mu kintu ekyo. Therefore nali waffe Gombe ye Butambala ne gye nakoma okusomesa abakyala n'okutuuka essaawa ya leero siddangamu kusomesa abakyala. Lwaki? Olw'amadarrat n'ebizibu ebiri mu kusomesa abakyala. So omuntu bw'abanga asomesezza abakyala yandisaanye kubeera nga ayina hudud ezimubanga zeyeekugira nazo. Omusajja ngambye nti omusajja tateekeddwa kusomesa abakyala okuggyako olw'obuzibu obuba buliwo. Kakati waliwo embeera nga tosobola kusomesa abakyala ng'oli weeru mabega wa kateni, ng'olina kubeera nga oli obatunulako obalaba nga nabo bakulaba, olw'okuba nti kati nga Qur'an era wano mwasaba okubasomesa Qur'an. Naye omusomo gwa Qur'an gwe musomo ogusomesebwa mushafahatan, omuntu ng'alaba omumwa gwe bwe gufaanana, oyatudde otya, nga tewali kisiikiriza kyonna. Kubanga omuntu asobola okwogera enjukuta emu ng'agikwese, naye bw'otunula ku mumwa gwe osobola okumanya nti enjukuta gy'ayogedde nfu. Beerako ng'alina kuba ng'atunudde ku bakyala, alina kuba ng'atunudde ku muntu oyo gw'asomesa. Kati bw'aba mu mbeera eyo, sheekh akkirizibwa okutunula ku mukyala naye nga wateekeddwa okubaawo nga waliwo hudud, waliwo enkomera ezikomera ensonga eyo n'abanga talina kusukka kikomo. Wallahu a'lam. Therefore kikkirizibwa okusomesa olw'obuzibu obuliwo, naye nga singa tewaliwo weetaavu omusajja teyandisanye kusomesa abakyala. Era kyenvanga nkubiriza abantu, abakyala muyige, abakyala mweveeyo, mutandike okuba nga musoma ebintu bino mubitegeera bulungi, musobole okuwonya abasajja efitan oba ebikemo ebiri mu kusomesa kwa basajja nga basomesa abakyala. Wallahu a'lam. Era Mutaasa Kapeera yabuuza ku ttaayi. Ettaayi eryetya? Ettaayi mu Busiraamu si ntuufu. Ettaayi mu Busiraamu si ntuufu muntu kwambala ttaayi. Era abaulama bagigaanira ddala, totally bagigaana nga si ntuufu kugyambala. Bw'oba otunudde ebigambo bya basheekh
المعاصرين وترد بجانب يا شيخ مقبل ابن عبد الهادي الوادع يا غاني الدلتاي ناغامانتي انه من لباس المشركين من لباس الكفار كامبالو شابا كافيري كامبالو اروكو فنايزا بشابا كافيري سكيرونجي wabula waliwo embeera nga mubutuufu waliwo omulimu gwobeerako nga tolina kyakkola olina kwambala taayi era ko oba ogyambadde bw'obanga oli mu swala woswala ekitiibwa taayi eno bw'obanga olina tayimu gijjeeko kyekisinga okuba ekituufu bw'obanga tolina tayimu nga gijjako kale at least gifundikire eswala obe nga ogiwadde ekitiibwa nga tobadde nga wefaananyiriza abakafiiri mu swala etaayi eno yawaradako kirabikako nga kimu ku bintu Allah byagenda okuteeka mu nsingo z'abantu Allah agenda mu muliro Allah agenda kusibamu abantu emigwa mu bulago bwabwe agenda kubakwatira ku migo gino nga babasika okubatwala mu muliro subhanallah omuntu bw'ayambala etaayi aba yefaananyiriza abantu b'omu muliro nga Allah bega mu surati yasin nti waja'alna fi a'naqihim aghlalan فهو إلى الأذقان فهم مقمحون الله جنب بتيك مونسينغو زاوي أغلال so cyandi badde kirungi omuntu wabatayina nnyo pressure yayina ntiba mutaddeko pressure etayi yandi badde nga agireka wallahu a'lam Hassan Jabir Kabirigo yabuuza ekibuuzo wiiki ewedde ntibugamba nti ojja tujjukizaako insha Allahu ta'ala abuuza waliyo omusajja gwe baali bakubye emiggo ng'ayenda ekibuuzo kino nagamba nti nzijukizeeko olwaleero naye fine ku bahthi gyennina nali nyina ekirowoozo okukyanukula wiiki ewedde naye nga sirina bulungi bukakafu naye waliwo hadiisi omusajja yajja eri omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hadiisi eyo nga ntuufu terinako buzibu omusajja yajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba ya rasulallah nayenze dhaharani nayenze nabbi n'amugamba nti abika junun oli mulalu omusajja n'amugamba nti nedda ya rasulallah n'amugamba nti laallaka qabbaltiha oba omukyala wamukubye bukubi kiisi wakozeseza kiisi n'olowooza nti gwewayenze n'amugamba awu faakhaztaha oba wakomye ku bisambi bye tewagenze mu kikolwa kinene omusajja n'amugamba ya rasulallah nayenze nabbi kyava abuuza omusajja nti atadiri mazina omanyi obwenzi kyeki omusajja n'agamba nti ya rasulallah mbumanyi n'amubuuza nti kyeki n'amugamba nti an yatiya arrajulu imra'atan fi lharami oyo musajja okgenda eri omukyala mu mbeera mu kifo naye nga wa haramu kama yati zawjaha fi lhalal nga bw'agenda eri mukyala we wa halali فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي تفاقم بمسجى انت ممتوالي ممكوبة ميجا فرجم مسجى ناكوبوا أميجا حديث ينطوفو تريكو بسيبو مسجى وارو حديث زرقات ومسجى ويباري أباكوبوا أميجا إلا وارو كتابو شمشنينا بكيتا الزنات الذين رجموا في زمن رسول الله صلى الله عليه بكيتا الزنات في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم بحثي أبالي بين زيكو ومن بكم بك محمد صلى الله عليه وسلم إلى متاسة كفيرو حسن جابر كبيريغو ينيني حسن جابر كبيريغو أبوز أنت وضو أبوز أفوضو nyama y'engamia emalako wudu ennyama y'engamia emalako wudu kituufu kubanga nakyogerako wiiki ewedde ate ye yawulirako ekituufu olwo hadiisi eva ku Jabir ibn Samurata ani nabiyi sallallahu alaihi wasallam agamba nti kuntu jalisan inda nabiyi sallallahu alaihi wasallam nali ntudde wali omubaka sallallahu alaihi wasallam fasa'aluhu ne bamubuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam babuuza mubuuze nti ya rasulallah anatawadda'u min lahmi alghanami bwe tuba tulidde ennyama y'embuzi tufune wuzu فقال لبيت أبابه أبقام نقانت إن شئتم فتوضأوا بمبا مواقد متوازي وإن شئتم بمبا تمواقد لا تتوضأوا تمتوازى فقالوا يا رسول الله نبا مدام نبا مبوزا انتوانك يا رسول الله أنا توضأ من لحوم الإبل يا رسول الله بتوتر الدنيا ينمية تفنوزو قال نبنا قامت نعم نبا قامت يتوضأوا مفنوزو kunga mulidde ennyama y'engamiya
هذا الحديث رواه مسلم حديث يرى رواه إمام مسلم بوبو يقد جبريل كذا حديث وصوري وكمانتي وسال الصلاة عن توفو وجد الخلاف بين أهل العلم والوبا يقاوي ما جبين جنيو وسونغيو نينزي يقد كو حديث بوبو يقد وصوري جيكولي لكو وهو أصح ما روي في هذا الجانب. era wabuuza nti okusalira omwana akiika ng'awezza emyaka 2 nkola ntya naye musalako enviiri nedda bw'obanga omwana awezza emyaka 2 waliwo emikolo gy'otajja kukola ng'okusalako enviiri n'okuzipima wahakaza tukikola bw'oba tewakikola mu ntandikwa naye oba wakikola mu ntandikwa alhamdulillah naye oba tewakikola gusala busazi embuzizo 2 bw'aba mulenzi bw'aba muwala sala busazi kabuziko kamu alhamdulillah abantu balye naye nkwegayiridde bambi naawe ompita nendya kanyamaako oba oli awo naye munange kati eyinza okukalya wekka yahe kale inshallah taala Yahya Ladi abuuza nti okusoma Qur'ani empeera n'ozisindika eri omuntu omulala kituufu ekyo si kituufu okukasuka empeera z'osomedde mu Qur'ani mbuzigende ewagundi si kituufu ekyo tekyaliwo ku mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala Allahu azza wa jal Allah yagamba nti wa an laysa lil insani illa ma sa'a omuntu tafuna mpeera za mulimu gwonna okuggyako ogwo gwakoleredde gwafuna empeera zaagwo wabula waliwo emirimu ng'omubaka sallallahu alayhi wasallam yagiraga nti omuntu ne baba takoze afunamu empeera ne bw'aba nga yafadde afuna empeera nga bwe yagamba mu hadisi nti idha mata ibn adam inqata amaluhu omwana adamu bw'aba afudde emirimu gye gyonna gikutukawo illa min salatin okuggyako ebintu 3 byo tebivaawo n'agamba nti sadaqatul jariya saddaaka ekulukuta okuteba nga wateeka omuti n'ogusimba wantu nga guli waka abantu buli alya ku muti ogwo ofuna empeera zaagwo ng'okuzimba essomero okusima oluzzi wahakaza au ilmun yuntafa'u bihi oba olina omuntu gw'owasomesa nga omusomesa Qur'an n'asoma Qur'an eyo empeera nga ye tannaba kufuna mpeera gw'osooka okufuna yadde togambye nti empeera zino zensomedde Qur'an zigende omusomesa wange wasomera Qur'an nze ebigambo bino bye mbasomesa omusomesa wange yabinsomesa yansooka okugabana nga nsinnagabana takoze mulimu naye yansooka okugabana lwaki yakola n'amala buli gwensomesa buli muntu afuna ku knowledge yange omusomesa wange yasooka okufuna ku knowledge esooka okufuna empeera oluvannyuma nze nenfuna naawe ebigambo by'onootuusa n'obibuulira omuntu yenna nga nze mbikubuulidde omusomesa wange yasooka okufuna nga gwe tonnaba kufuna nga nange sinnaba kufuna so bwe tutyo bwe tutambula empeera ezo bwe zigenda naye tomala kusoma Qur'an n'olyoka ogiweereza omuntu omulala nabbi yagamba nti awwaladun salihu yad'u lahu oba omwana omulongoofu asabira mukadde we omwana gwe ku kitaawo n'ennyoko ku kitaawo ne maama wo nga tonnaba kugamba nti empeera zino zigende ewa maama wange zensomedde Qur'ani Allah ziba zatuuse dda ku maama wo kasogamba nti bismillahi rrahmani rrahim ekigambo ekyo n'okyogera baasi empeera zonna nga zisooka zigende ewa maama wo nga gw'olyoka ofuna maama wo ne taata wo nga gw'olyoka ofuna lwaki be baali ensonga okufuula ekyo ky'oli okuggyako nga babadde bakaafiiri bwe baba bakaafiiri awo munnange tebalina kye bafuna wallahu a'lam. Yahya Lodi oba Yahya Lodi linnya lino yotubuulire Ladi Lodi wallahu a'lam. Abuuza nti okusoma kibuuzo kye mbadde mmaze okwanukula fine. Kibuuzo ekiddako kya Hajara abuuza nti nzikirizibwa okusaala nga ntudde bwe mba nga ntambudde olugendo nga nkooye nzikirizibwa okusaala essola nga ntudde nga magaribi subhanallah Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti empeera salatul jalis nisu salatul qa'im empeera z'omuntu asadde ng'atudde omuntu asadde ng'atudde afuna haafu we kwezo empeera z'omuntu asadde ng'ayimiridde kitegeeza omuntu bw'asaala ng'ayimiridde afuna 10
ate gwe asadde ng'otudde ofuna 50. Okitegeera bulungi? Kaakati essola bw'oba ogisadde manya nti ogenda kufuna half of the sola. Kati wenkubiriza nti ne bw'oba okooya otya weefubirize olabe nga oyimirira essola, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuwa empeera z'ekyo ky'oba nga okoze biiznillahi ta'ala.